Saidi eri byeyongedde okuba ng'ate byeyongera okutabuka. Kyaddaaki ye omukulu amanyiddwa nga Bassajja Mivule mu kifo ky'okwerwanako ate Atandise kupiininga Bobi Wine nti ebikolwa nga bino yabikola ogezaako ovumisa Museveni. Wuuno mwawulirireko ku Progen Media. Museveni abamalawo nga bwe baakiraba ku mulembe gwa Idi Amin nga Idi Amin amalawo abantu. Abaganda bajja kunyiga mu bunyiivu obungi n'obusungu obw'ekitalo. Bano abatutta balyoke bafuwe firimbi. Tugende ku luguudo, tugende twekalakaase. Museveni alina okugenda. Abantu bonna mu Buganda bagenda kuyika ku nguudo e Masaka, e Mubende, e Mitiana, e Mukono, e Luwero, bekalakaase bajje ku gavumenti. Museveni si yatta abantu. Abaagala Museveni agende bebatta abantu. Kakati tereera. Tereera. Nkuwe bwino. Akabinja akatta abantu. Kali wano kali magere. Ekitta abantu. Abagenda okutta Frank Gashumba. Bassajja Mivule. Hamisi Kigundu. Ngabo mwalabye listi lumbu yabadde asoma. Dr. T. Amale. Oyazanyanga tamale mirundi. Abagenda okutta mutabani wa tamale mirundi. Enteeka teeka zonna zikolebwa magere. Era magere balina zoom. Bakolagana n'abazungu. Bakolagana ne bannayuganda abali ebweru mu America. Waliwo omu ali munayuganda ali Maryland. Musaza lya Maryland mu America. Owookubiri ali musaza lya Connecticut mu America. Munayuganda. Munayuganda omu. Ali Dubai. Mulimu omusirikale yali wa polisi wano. Kati ne yali bweru. Abantu abo bebachi coordinatinga. Bebachi kwasaganya. Waluona abala listing ina jibawa. Kakati bakola zoom. Babela batesa.